ne wansi yonjayo teka yenziji abami huwa nino utakongola bakongone wa watari uji babi ulida kataka mkongone wa chovola naoma sababu sami kajina ingi na dachikabini nga chitande abachana mulekelamu okweba ambanga mina abasajja mukazanyo omukazi mweba mbenyo chansi zoku nyampo vana nyingi kubaka mulimu wa
kuba ogenda kujjo nsobole busobozi kanya kubimatako sokola bimatako sinyumbirwa oba onsaze ate nesente tolina kakati abalina sente wama muvugange tubawengako kolwenyini londabye nkugambo mbameka ogimanyi webagikubamu naye oba ogenda kuntawanya era nze nkugamba nti sagala kubimalira biseera kuba gyebidde mingi gimanyi egiwoma negikola negitawoma naye owomesa mulimu abaami abalya nga bawomesa mulimu abalya nga tebawomesa wali omusajja ayinza okulya ngaasobola bwetandeka nakukuyira ebitwego amazzi gajja kokaba tugegede omuntu omukulu lwaki mukwanira ebbanga ze lunaku lumu lunaku lumu abakyala byemuli kituufu waliko omukono omuziriremu omwami oyo omukyala wangi uno anagira kuwa ansa bananga abaami mutujereka senga mama kuise senga naye ate ludde oli maama byonna bikola naye omwami oyo kamuddemu ekibuuzo kye kyabuuza kituufu ansa ntuufu omwami okukwanira omwaka n'olunaku olumu enjawulo ziro mana kyogenda okuwa ku mwaka n'olunaku tekituuka alo wangi se omusa wa wangi fina sede ezisinga obukoolokoolo ayogede ansa eso oyita aliwa wuno weipesi weipesi jangu wano weita jangu ali musambisi jangu wano bambi bamutwanguwako twaiwe kali musambisi okumpi wano sebo munyabo jangu wano jangu mukulu jangu sokojje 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 baba hauna ni service tata patagira noyi bamukoleko senga wanyise mkuru uno balanye aina aine answer mungi chama sibolo mutara adaele ase te tufu yesu walo lino le waita bya kugeza ako ngera nukule mitwale ebi yesu bija rukeke mu chika asalinga oba kiddamu omukyalo oli kyagambye omusajja niwe omugamba leero oba enkya oba omwaka ogujja bw'anaakukola kitamu olwaleero n'olwekyo omwezi oguddako oba aba muyaaye takusigalanga muyaaye so temutuba muyaaye.